nabbi ogw'omulimu Allah yagukwasa bannabbi batulage Allah byayagala ne byatayagala. Kiki olabawo? Bannabbi bonna baafa, bonna Allah n'atuwa bamaseeka bo weebali amawulire ga ssanyu ate bajja kubeerawo, tebajja kuggwawo kubanga eddiini ya Allah eno ajagala ku origin, ajagala ku origino. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna nahnu nazzalna dhikra. Kati mu suratu Hijr aya ya 9 Allah kyali ategeeza obusiraamu buno Allah bwagala ku origino. Buli kakica asulibwa mu busiraamu ajja kwerebwamu, obusiraamu busigale nga buli safi. Ala lillahi dinul khalis, eddiini ya Allah eri purified, teriimu kakica, tagikkirizaamu kakica. Nsaba Allah akkirize tweyunge ku bannataqwa. Embeera gye tulimu munnange ya bbeeyi, Allah yakkiriza Ramadan twagimalako. Era basibi bannange bitwogerako nabo kati bangi, basibi bannaffe ne sita tebazimala. Sita tebazimala. Negeddeko n'omusiraamu omu ne mpulira essanyu, neokuliwa yakumaze, nez'okuliwa yazimazeeyo, ne sita tiyamumaze. So what? Kati tukole tutya? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yembeera eriwo kati. Abagezi kye bakola, Umar bw'atyo bye yatusomesa, mwebaleemu nga temunnaba kubalibwa. Wazinu a'malakum, mupime emirimu gyammwe katikati qabla an tuzanu, nga minzaani eri tennateekebwawo. Allah yatugamba nti wanallahu almawazina alqista, nja kuteekawo minzaani nga teriemu kyekubiira yadde. wanallahu almawazina alqista liyawmi alqiyama, eriyo minzaani bannange, eri epima etya? Munnange manye okupima, nefulumya results nga zawukanira ddala nikyo badde osuubira. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Abaddu basibi bangi balemeramu ekyejo, ye yeesigulira ku bungi bwa bisibo bye yakasiiba, nakino yakigasseeko. Kati byaweze bimeka? 84. Bw'ogamba kyolaba ne Allah kyalaba. Okimanyi nti oyinza okuba n'ebisibo nga bingi naye nga Allah alabawo poteya. Waliwo sahabiyu ayitibwa Abu Sa'id al-Khudri, oliya bwe yatusomesa yatugamba nti ya'ti nnaasu yawma alqiyamati bi a'mal. Eriyo abaddu, eriyo abasiibi, eriyo abasaaze, eriyo abakozi ba hijja. Bagenda kukola batya? Bagenda kuleeta emirimu gyabwe mu maaso ga Allah. Hiya indahum fil izam, nga bo mu kulaba kwabwe obunene n'obugulumivu n'obungi bw'emirimu egyo, amthali jibali Tuhama, nga giringa ensozi z'e Tuhama. Fa idha wazanuha, okumanya eri minzaani nkambwe, okumanya eri minzaani bannaye tugyegendereze. Tukole tutya? Tukole nga Umaru bye yatugamba, tupime emirimu gyaffe nga tunatuuka ku minzaani eri
bw'olaba ekifuula ibaada zo kasasiro ng'okyewala ng'okita ng'ogattawo tawuba. Wulira bwino, fa idha wazanuha, egy'emirimu omusiraamu gyaleese mu maaso ga Allah jazze nagyo nga yekalakasa, alaba ejja n'agimanya, alaba agimaze, alaba ejja n'agimaze, ayina emirimu mingi miyitirivu nnyo zenkanankana n'ensozi zetuhaama. Abu Saidi yatugamba nti fa idha wazanuha, baligenda ziteeka ku minzaani. Allahu akbar, la tazinu shay'a, la tazinu shay'a, nga temuli wadde akanigguusa. Kiki olabawo awo? Omuddu owangula omuliro mukashi. Lwaki? Taleese mirimu, aleese kizibu kiririddawa. Siwulira? Tegizitoye, tegikoze makisi. Baba asoma akana akagambo bakategeera, bakayita passmark. Abaana bangi bakola ebibuuzo. Kyamukisa mulungi, zino programu zibeera ku zirediyo, ku ma TV, mu mpapula z'amawulire nga zigamba zitya. Abamu bangi baayise, ate bangi siwulira baagudde. Sigamba nti bakola ebibuuzo, wabula bakola ebibuuzo naye abakugu bagenda okugattagatta pepazi z'abayizi abo nga tezikola makisi. Teri mwaka gwe sikiwulirangako, balina okugamba emitwalo 6 baagudde. Fa idha wazanuha, ne ku kiyama gyekiri nga nannyini nsi agenda kupima ebisibo by'omuntu 80 nga biriko ne sitati zaakwo, naye nga la tazinu shay'a, nga tebikola passmark, nga tebikola makisi. Ng'emirimu mingi naye nga giwewuka oluwewuka. Alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum, abasazi b'ebirevu. Busiraamu bye butaagala gwe byokolera ddala. Abasazi abazikirikalenge, abayiri, abasomi ba mawulidi, muwulire ku bwino ono. Alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum, oyo yateekawo okufa n'obulamu. Bannaffe baafa dda, ffe tukyali balamu. Lwaki Allah yateekawo okufa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, abagezese ku mwenna ani anaalongoosa. Wulira, Allah teyagamba nti ayyukum aktharu amala, ku mwenna ani anaakola emirimu emingi. Ekikulu si bungi bwa mirimu, ekikulu quality. Ekikulu quality, maaso ga Allah ekikulu quality. Tukole tutya? Twebalemu kati nga tebannatubala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Eddalasi yaffe wetutuusizza. Ndabawo ekibuuzo kinene. Nsaba Allah akkirize tufune ansi entuufu ku kibuuzo kino. Twebale ku ki? Kiki tubateekako essira? Kubanga ekigambo ky'okwebalamu, okwetuzaako accountability, buli omu akikola. Basiraamu abaddala bakikola, ne bannabbidaa abulaba mu kweyesa nabo beebalamu, n'abakafiri bakikola. Kya mukisa mubi okubanga kikolebwa
kubisingibwa obukulu ate ne tulekawo ebisinga obukulu. Abaddu bakikola ku ki? Bakikola ku bya dduniya. Buli lwalooza kabbuli ye natandika okwebalamu. Kati wenfiira wano nga banambaleka muzigo. Era gono kola abadde gayaddemu okukola. Enkyakera olukera ku mulimu. Lwakyagala funa ssente akola atya? Agulira abaana poloti abazimbire. Ekyo kitugatta ffenna ne bannabida abakitya. Nawe okitya nange nkitya. Era okulabula kuno kukutuukeko. Waliwo ensomesa eyasomesebwa naye nga nfu. Ensomesa eno natandika jiwulira mu bannabyabufuzi eyo banyumisa obudaala bwabwe. Nagenda okuwulira esaasaanya ezze n'emizikiti naye ng'ensomesa eyo nfu. Egamba etya? Teekateeka baana so si tembiwulirako ebyo nga bagamba teekateeka baana so si toteekerateekera baana. Ffe tuteekateeka baana tetuteekerateekera baana kifu. Waliwo bwina alaga nti abagezi bakola byombi bitya mpozi. Siwulira bateekateeka abaana ate siwulira ne babateekerateekera. Bamugezi kyobanga okola ffe byombi tubikola. Bateeketeeke ate siwulira bateekereteekere baana bo otuuka okufa. Ani agezaho kyenjagalawo? Nga balina kye bagenda okugabana bakuziike bakomewo bagabane. Agenze ne poloti 100 ku 100. Agenze ne baasi 6. Agenze ne poloti eriyo Kampala Road. Simu kitegeera. Lwakiwulira hadith. Mu hadith eno Imam Bukhari yagifulumya fi sahihihi. Yava ku sahabi ayitibwa Sa'd ibn Abi Waqqas. Nabbi waffe yatugamba atya sallallahu alayhi wasallam, kale hadithi mpanvuko naye yatuuka otugamba nti la an tadaa warathataka aghniya khayr min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ombaka bwatyo bwe yasomesa yogera mazima agasembayo yatuga nti la an tadhara warathataka aghniya, ekyokuleka abasikaabo nga bagagga. Anti ofudde genda ku mitawaana gyo, genda mu kabbuli. Naye abasika buli omu abeere nga kyakutta alina kyakutte, nga buli omu alina bwakutte. Ombaka yatuga nti khayr, ekyo ekisinga obulungi. Min okusinga antadharahum alatan, obaleka nga banaku, yatakaffafuna an-nas, nga bagenda kusabiriza bantu. Kale hadith eraga butereevu nti ekigambo kiri wadde kinyuma naye kifu. Kitya mpozi tuteekateeka baana, tetuteekerateekera baana nedda, tubateekateeka ne tubaweerera, tubatendeka empisa ennungi, tubasomesa eddiini, ate ne tubateekerateekera eki bye bagenda okusikira nga siwulira. Tubateekerateekera basikire ebintu nga bisava, nga bwakutta afuna entandikwa. Lwaki? Hadithi ogiwulidde. Nekitegeeza nti omusaazi owaddala okufa, baseka ne batuuka ewuwe nga tebalina bebagabiira baana. Ekyo si kye yakoleera, era si kyali ayagala.
yali ayagala afe abaleke nga balina kye bagenda okugabana wabula Allah teyakkiriza kale era talina musango. Wulya kye twogerako, twebale mu ki? Twebale ku ki? Buli olowooza kabbuliyo walibadde osinga ku lowooza ku ebinene ebibiri nga tonaba kulowooza ku byakuterekerateekera baana, kubanga ekyo kikulu nga bwegambye kiriko bwino, naye si kya bwateeka nekitegeeza ki? Tere Allah gwagenda kwokya muliro ng'amulanga ki? Lwaki abaana babalese muzigo ne mwandu muzaddemu abaana 16 n'omuleka muzigo genda muliro oyo taliyo. Wabula waliwo ebibiri ebiyimiriddeko ejjana oba kiwulira kati nze byenkwanjulira babagezi ebyeraliikirira hasibu anfusakum buli kaseera yeebalamu bwe ngenda essaawa eno mbiyina kuba naye puroguramu za Allah ozimanyi. Kisoboka okubanga kondaba wano ndaba kasiibulo ng'enkyansula mu kabbuli nawe bw'otyo yafudde, ekyo si kyekikulu naye ogenze otya? Bino ebibiri ogenze nabyo mu kabbuli oli munene ate laba ono yetagenzeeko n'ekimu asiranye era olukulwa mu muliro. Allah yatugamba nti wa ulaika hum waqudu nnar, ezinkuza mu muliro. Ate laba ono yagenzeeko na kimu asiranye eyo wa muliro. Sinze mbyogera bwino gwe ngenda okulaga waliwo bibiri bannange tubyekyekingeko buli kaseera weemagemage weenonye ng'obiina ate nga biri straight nga tebiri mu kabuzaabuza. Kale kagambe oba munene mu nsi ne mu ggulu gwoba omaze niwe oba nga ku kyalo gw'osingako obwavu niwe oba tolina woosula ng'osula mwala naye ng'olina ebyengere ebi ekisooka. Kale kankusomereko mu Qur'an mu ssuura eyitibwa Ahqaf aya 13 Allah ffe yabyogera yatuga nti inna alladhina qaalu rabbuna Allahu thumma istaqaamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah gwasaasira n'afuna bibiri, oba mukadde oba muvubuka oba mugagga oba siwulira oba mwavu oba seeka ne baba musiraamu mupya naye ng'alina bibiri. Ekisooka ki? inna alladhina qaalu rabbuna Allah. Omuddu oyo musiraamu oyo afudde musiraamu, si mukatuliki, si mulokole, si museveniside, musiraamu si mukristaayo. inna alladhina qaalu, mazima abo abagamba rabbuna Allah ye mulezi waffe. Amakulu abasiraamu Allah akuwadde ekyobusiraamu woli ekyokubiri thumma istaqaamu, oluvannyuma ne batebenkera. Abo bwe batyo Allah yatugamba nti fala khawfun alayhim, tebaddayo okutya wala hum yahzanun, wadde okunakuwala. Obiina byombi. Hasibu anfusakum, tolinda muntu kujja kugamba nti nga tobiina gwe kennyini kozesa amagezi go ate ansa gy'onoofuna yentuufu. Balil insanu ala nafsihi basira. Allah yatugamba omuntu yeemanyi, tolooza nti bakimanyi, yakimanyi naye tereeza otuuka okufa ng'olina ebyobugagga bibiri. Ekisooka ddaba ng'oli musiraamu, ekyokubiri ng'oli mu ttebe, ng'oli mu ttebenkevu. Kuki?
ku busiraamu. Obyolidde, nsaba Allah akkirize obitegeere, kubanga ne banno bayiga biyige bayita babimanyi. Nze nange nali sikimanyi, nali simanyi tekino, nali wallahi naye naliko time nga simanyi kino omutawaana gonna omusiraamu okusala ebirevu. Musiraamu okweyesa so what, nga ndaba tekina mutawaana, nga ndaba ne baseeka basala ebirevu bakweyesa. Naye munnange wali ya Qur'an, inna alladhina qaalu rabbuna Allah, abo abaasiramuka thumma istaqaamu, ate ne batebenkerera ku ddiini yaabwe, tatanazzalu alayhimu almalaika. Musura gye bayita musura eyitibwa Fussilat aya 13, Allah yatugamba nti tatanazzalu alayhimu almalaika alla takhaafu wala tahzanu wa abshiru biljanna allati kuntum tu'adun. Ababaddu bakitiibwa, abagaggamu bo n'abaavu, ebyakufa kuleka, eby'edduniya, wabula bino byogenda okuyingirayo nabyo mu kabbuliro, kkiriza oyingire na bibiri. Nsaba Allah akituwe tuyingire kabbuli zaffe nga tuli basiraamu abatebenkevu. Lwaki Allah bwe yatugamba Suratu Fussilat aya 13, olwo sigenda gyogerako, tujja gyogerako mu darasa endala insha Allah. Wabula kankolage ne hadith, ate hadithi yabifunza nnyo. Eno hadithi Imam Muslim yegifulumya, omubaka yatugamba nti qul amantu billah thumma istaqim. Katulogamba era ngo gansibitegedde. Qul, gambanga amantu billah, nze ndi musiraamu, nzizeeko ki, thumma istaqim, oluvannyuma tebenkera, oluvannyuma tereera. Ku busiraamu gattako siwulira kutebenkera. Busiraamu plus kutebenkera equals jana. Bwino kyalaga. Ate busiraamu plus kutagala equals what? إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة. Bote mpaka byasemesa. Mwewale ebintu, mwewale ibadati empangirire ezitalina nsibuko, kusimbuka eri ku Nabi Muhammad mu basahaba nga teziriyo. Muzeewale mpaka tugamba tuzeewale bi ibadati ebipangirire. Jemize gisinga obubi. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun. Ezo bid'ati, ezo ibadati ebipangiririze bid'ati. Wa kullu bid'atin dalalatun. Bid'ati babubuze. Mu riwaya endala yatuga nti wa kullu dalalatin fi an-nar. Buli opakinga ku kyalo ekiyitibwa bubuze, olwogenze muliro. Nkole ntya? Oluvannyuma lw'okukakasa nti ekiwulidde, nange ne ng'aka nkikuddiremu. Siramuka, oluvannyuma tebenkera. Ekibuuzo kinene, ntebenkere ntya? Kubanga kino kyo kiri kiriya. Siramuka buli omu akimanyi, n'abakafiri bakimanyi. Bagamba okusiramuka babategeeza ki? N'abasiraamu bakimanyi. Wabula kine kutebenkera. Ntebenkerere ku ki oluvannyuma lw'okusiramuka? Kubanga yali musaaze munnaffe yatebenkera. Etaabwe yavaawa, yatebenkera ku byabuwangwa.
yasiramuka oluvannyuma n'atebenkerera ku byobuwangwa era yetalya nseenene. Si lwakuba nti Allah yazigaana, si lwakuba nti zimusesemya, si lwakuba nti zimulwaza, naye simply because yesewanyana. Obusiramu bwa volongoto obwo bw'amala okusiramuka ssebo n'otebenkera ku byabuwangwa, gwe tolya nseenene olw'okuba gwesewanyana. Be basaaze b'ennaku zino munnange, ye talya ngabi simply because anti ye mubiru era tasobola kuwasa namubiru. Watebenkerera ku kisi kutegedde. Qul amantu billah thumma istaqim. Buli kaseera weerangireko ekyokuba nti nze ndi musiraamu, oluvannyuma tebenkera. Ekibuuzo, ntebenkerere ku ki? Bino birimu obusungu bwa Allah. Kale kankwatulire, kiyinza n'okukaafuwaza. Okola kutya? Okutebenkerera ku byobuwangwa. Ne bukeera enkya nga wasiramuka, oluvannyuma ate n'otebenkerera ku byobuwangwa. Ngaani nga Bukenya ye talya ngabi. Ye tayinza kuwasa na Bukenya. Musaaze wuno ate mwabi wa nnyimbe. Lwaki? Ye munnabyabuwangwa. Totebenkeera naye kubyekwagaga n'akaanya agatali ku nsibuko, gajja kuleetera obuzibu ku ddiini yo. Wasiramuka ate nga toli muzikiri kalenge, otebenkerera ku bidaati agatwa galiko obujulizi. Sebu wasiramuka n'otebenkerera ku njiri. Bw'oli musomi wa Bayibuli ku mulembe guno gwa Qur'an, mbogenda kola da'wa, kati Qur'an teriwo, basahaba tebakola da'wa. Hudhaifa bin Yamani uli abetusomesa batebenkera batya? Yatuga nti kullu ibadatin, buli kiibada kyonna, lam yata'abbadha ashabu Muhammadi, nga basahaba tebakikolako, fala tata'abbadu biha, tokyetantalanga eyo bid'a. Tebenkera oluvannyuma lw'okusiramuka, gattawo kya kutebenkera. Ntebenkerere ku ki? Wulya Qur'an, udkhulu fi silmi kaffa. Olwo Allah tusomeseza abagezi ne bayiga. Eyo Qur'an essura ekima Baqara aya 208, udkhulu fi silmi, musiramuke. Kakasa nti nasiramuka. Bw'oyingira mu busiraamu, wulya Allah bwe yatugamba nti kaffa. Esimu yani agijewo, bisimba mukubira tegikwata. Akati kaffa okivunula si kyangu. Ngenda kwesa tafasiri nga Imamu al-Alusi bw'ati bye yakivunula. Yaga nti udkhulu fil islami bikulliyatikum wala tad'u shay'a min zahirikum wa batinikum illa wal islamu yastaw'ibuhu. Allah ali atulagira ki? Tutebenkerere ku ki? Yatugamba Allah waffe nti udkhulu fi silmi kaffa. Kati ebyenzivunulo yatikira sije ngenda okuleeta okusinziira ku byenkusomedde byesinaba kuvunula. Allah ali ategeeza bw'omanya nti nasiramuka, kola ekisoboka kyonna olabe nga buli ekikuyinako akakwate nga kisiraamu.
oba wabbeeyi nze nkwegomba bwe nzuula ng'oli musiraamu ate mukyalawo nga ne mukyalawo musiraamu Allahu akbar erinnya siraamu ate feesi nga ne feesi nsiraamu tasalabireku wadde okendeezaako era kyova olaba ffe enkola yaffe bwe tulowooza kabbuli nze bwe ndowooza kabbuli nga nkwatako wano ngamba ekijja kijje erinnya lyange siraamu ate feesi yange niye omusazi w'ebirefu bagumira ku kyoba ye bwakwatako wano nga tewali nga temese si ebiridde wabula wabisaze nedda ogwo mwegyo tulekerawo ekyejo bannange kakasa nti ndi musiraamu nga ne feesi yange nayo siwulira ate engoye zitunuleko zirabe nazo ndaba nga ziri waggulu obukongovule omanyi topiki naye yaggwa n'engoye zange ensiraamu kakasa nga n'omulimu gwo musiraamu nga temuli riba nga temuli mwenge oba ofuna katono ofune katono naye nga omulimu musiraamu kakasa nga n'amaka go masiraamu nga temuli bifaananyi genda obyokye kisize nkulagira wulya Qur'an ya ayyuha alladhina amanu dkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaytan ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم فاعلموا أن الله عزيز حكيم فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور kakasa ng'oli musiraamu okuva kaviiri mpaka kagere ani yalagira Allah sura ki Baqara aya akomeka 208 ne buno busiraamu obadde abokala sebe erinnya siraamu mubuuza omulimu agenda kugamba nvuga mwenge nvuga lole zisomba omwenge erinnya siraamu ate omulimu mukristaayo omulimu mukristaayo ate erinnya siraamu gakyago erinnya siraamu ate engoye ate yambalanga batamiivu Uganda tewali makansi tosobola kukwata ngoye zino zisiramula ne mukeera enkyanga oli musiraamu ng'erinnya siraamu nga n'engoye ensiraamu ofiirwa ki bane Allah tubanja bibiri siramuka tebenkera ntebenkere kuki ku busiraamu ntya udkhulu fi silmi kaffa Allah yali ategeeza ki Imamu al-Alusi yatugamba nti udkhulu fil islami bikulliyatikum kakasa nga buli ekikuyinako akakwate nga kisiraamu si kubanga feesi ensiraamu ate omulimu biri mu Uganda wano efeesi ensiraamu ate omulimu yakola gwa bisiyaga gakyago naawe
lwaki tote sulya lwaki totebenkera bana bakola emirimu gya halali tobalaba bavubuka muno basika chapati emirimu gitetegesa kapito munene genda kima amazzi ku kyalo niyo oli musiraamu oli musiyazi oli kalifa simanyi dakiika zensigazza wano nali badde mbasomerako ku mataali wano katono pakubita beebi mbu ye kalifa era amataali galimu ssente era yayimbira bagagga nedda tebenkera amataali bano omwejo guli mu busiramu bwa leero alinga ataafe mataali galimu ssente goteyo nti ebya bidaati birimu ssente byonna ne ssente zesengejjana nabagamba basomera ku bwina akwata ku mataali kati kamba muliseeku kattini ngenda bisimbula mu kitabo ky'omumanyi ekitibwa Muhammad Nasiruddin al-Albani kiyitibwa tahrim alati tarbi tahrim alati tarbi yatugamba atya an Hasan قال ليس الدفوف من أمر المسلمين في شيء وأصحاب عبد الله كانوا يشققونها ليس الدفوف من أمر المسلمين في شيء أما تايت قبل خوغام بالسلام وأصحاب عبد الله أبيزب عبد الله كانوا يشقونها باغا سانغا أماشي سوري لا وزوتا كان ماتالي باغاسا kyamukisa mulungi lumu nakusomerako ku bwino nti amataali bwe tuba tusobola okutuukiriza amateeka gaago tukkirizibwa okugakuba etteeka erisooka basajja sibe olwo bakalifa bwe bakuba naazina n'okuzina lwakuba bo batusiriwaza bakuyita kuzikira naye nga kudansinga okwo kuzina si basajja beba kuba amataali inna alladhina kanu yadribuna biddufi ekimanyiddwa mu busiraamu buno ku origini y'obusiraamu ekimanyiddwa abaakubanga amataali innama humu nisaa'u baki bakazi la rijal siwulira si basajja wa bimunasabati zifaafi ate baagakubiranga ku mbaga munasaba occasion nagamba occasion zibe bbiri mbaga oba waliwo hadithi endala eraga yidi oba yidi mbaga oba yidi nebino ebyaleero haja afudde e Makka ettali nga livuga ate aba agenda e Makka ettali nga livuga agenda kuyingira ennyumba ng'ettaali livaayo bagenda kutikkira abaana b'amasomero ng'ettaali livaayo ku mawuledi ettaali nga koga eddiini yaffe yakusaatuukiramu bannaye basaaze bannaye kyetwogerako kitegerekeke twekubiriza neekubiriza namwe mbakubiriza ebitiibwa bibiri nsaba Allah ow'ekitiibwa abituwe kubanga yabigaba nsaba Allah tuwe ekitiibwa ky'obusiraamu n'ekitiibwa ky'okutebenkera
wa darbi ddufi ekyokuba amataali la yahillu tekikkirizibwa illa linnisaa'i okujjako ku bakyala liannahu fi lasli min a'malihin olw'ensonga nti mu kikolo kyekuba amataali mulimu gw'abakyala. وقد لعن رسول الله ومبكى الله يقول ميرا المتشبهين من الرجال بالنساء أبا سجى بفانا نيرزا بكازي aha kaina bino katubigatteko katono lwakuba sigenda bigaziya biri mu kitabo ekiyitibwa As-Sadidu Sharh Kitab At-Tawhid ekyomanya yitibwa Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab bigamba bitya biganti fa inna ad-din yaduru ala thalathati usul obusiraamu buno butambulira ku bikolo bisatu. Ekikolo ekisooka tasdiqu khabarillahi wa rasulihi obutalimbisa bigambo bya Allah n'omubaka we wamtithali amri llahi wa rasulihi wamtithalu amri llahi wa rasulihi n'okuteeka mu nkola ebiragiro bya Allah n'omubaka we wajitinabu nahayihima n'okwewala ebiziizo byabwe ebiziizo by'omubaka bya Allah no siwulira no kiki twogerako ntebenkerere kuki tebenkerera ku busiraamu nze nasiramuka naye ensala ebirevu toddamu lwaki innal ladhina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu lwaki totebenkera ebyo busiraamu tobimatira nakino kale kankibagambe tujja kigaziya olulala waliwo bwena ategeeza nti okuba mu ngalo kyabakyala atasfiiqu linnisaa'i okuba mu ngalo kyabakazi muli mu miitingi kyekibeerayo nawe obimanyi oyina ayita ekiteeso okulaga nti muwagidde ekiteeso kye bakola batya abaddu bakuba mu ngalo abasajjana tokikolanga bw'okirabangako bagambe nti okuba mu ngalo kw'abakyala biki ebiri mu ssomero abaana nga bali ku paleedi headmaster n'ayogera mu sipiiki n'ateekamu ebigambo bino nawe omanye ebyanyuma nga tusoma headmaster n'agamba twakyusizaamu kikyentunuulira gamba paleedi z'abaana wano wonna abaana basimbye paleedi simanyi kitegeera kati headmaster yayogera miru twazikyusizaamu bwe lwakutaano tujja kulyanga nkoko na muceere kyekiddako mbuli ekiddako kyekiddako awo si kyekiddako baki abakuba mu ngalo baani gamba abawalana bw'obeerayo nga obagamba ng'otya okuba mu ngalo kw'abakyala kw'abawala era mu mitingi z'embaga oba za kyalo munnange bye biriyo bitya mpozi kasita wajjawo ekiteeso ekinyuma era ono ali ku puroguramu kati gwe master of ceremony bw'aba tawulirayo ngalo agamba atya obugalo kabasaze amataali g'abakazi kyogere nga bwe nkyogedde okuba amataali kikola ky'abakazi kyogere nga bwe njogedde okweyesa kikola ky'abakazi kyogere nga bwe nkyogedde gisawo kyenjagala okuba mu ngalo kikola ky'abakazi kyogere nga bwe nkyogedde yongerayo kimu okusala ebirevu kikola ky'abakazi nekitegeeza ki omukyala n'amala amera ebirevu
nekikola kitya nekisanirako obusanirizi kiba kikolimire lwaki kyefaananyiriza abasajja ate omusajja wamereberevu n'abikalakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik.